okutunda. Influence is better than popularity. Bw'oba olina ka business ne bwe kaba katono ne bwe kaba nga keetandika okunoonya omuntu gwe baagala. Kampani nziraba zimala ssente nnyingi nnyo ne zinoonya ng'omuntu oyo lwakuba bamwagala gwe tuba tussa ku kifaananyi kyaffe ekya soda, eky'amazzi, ekibokisi kyaffe ekya paadi, ne bafulumya ssente nnyingi nnyo. Eyo modo ekola, naye eyo modo ekolera ziri kampani nnene nnyo nga zina bajeti nnene nnyo nga bw'olaba Pepsi esobola okukola akalango neteekamu Ronaldinho, neteekamu ne Messi, neteekamu Eden Hazard, neteekamu abantu bangi. Pepsi erina bajeti ya buwumbi. Kati ffe abali mu kutandika okukola bizinesi tetuyinza beeraawo nga bwe tulowooza okumaketi okutunda ekintu kyaffe tulowooza ku bantu bali popular, abantu abaagalibwa. Noonoonya omuyimbi yaba atunda restauranti yo, noonoonya omuntu yaba akutundira omuntu lwakuba olwedde bamwagala. Research eraze influence, abantu be bayita ba influencer. Influencer bw'ajja n'ayogera ku ssimu annyonnyola byekola, n'annyonnyola lwaki baagikola batyo, n'annyonnyola version enkadde ebadde etya, n'annyonnyola ebikufunira, ebinaakugasa, essimu bw'enaakugasa. Oyo ye influencer. Kubanga twagamba tu influences to persuade. Takutadde ku gun point naye akukuba kano, akukuba waadi okakkana nga bw'olaba kati I am an influencer. Abantu abaali tebasevinga naba influencinga dda, abantu basevinga. Abantu baali tebagula ttaka naba influencinga dda, bamanyi kati omugaso gw'ettaka. Abantu baali bamanyi nti bw'obeera n'omulimu gw'omu ofiisi kyekisinga obwakabi naba influencinga dda, ebyo baabisuula. Abantu baali bamanyi nti olina kubanga wasoma okukola bizinesi naba influencinga dda. Abantu baali bamanyi bw'ofiirwako bazadde bo n'obeera nga tewasoma, n'obeera ne combination of catastrophes, a catastrophe after catastrophe, ensi eba ekumaze ne bafiisa. Naye naba influencinga, ebyo baabivaako. So kiri mutulo Moses Lukwago muganda wange kyogambye kituufu. Influence is better than popularity. Ekyo twakisoma last week.